Osanyu heri amanyi oyo yakulira security Achileo Kivumbi olunakolero ateredwa okakaluka koti okuva wali emachindi kati no ebeddala akaseera kasanyu eranga embera ngenda kubanga njikutuse obubwe nga mwaniriza nabamu akubakulembeze munupo okuli Alex Waiswa mufumbiro kati ebeddala bubwen ahagamba anti Achileo Kivumbi olunakulwa lero mutuntu ateredwa eranga ono yakwira security wano ku Noob headquarters bobana agamba anti bamutadde kukakaluka koti ka millions 2 eranga bano a court marshal basodo kwanga bamuta agamba Achileo was violently abducted on 1st August. Achileo yakwatibwa oba yakwatibwa mu bukambwe eranga enakuzo mwezi alumu August musajja tutalirwe labira enti okuva olo abadde ali mu mida kati oluvannyuma lw'ennaku basolo kubanga bamu tocharinga okusinzira ku bubwen agamba nti ono musajja watu yakomezebwawo ate mu makage era eno gye batwala ebintu ebyenjawulo aba security ne babanga bagamba nti byalina ebintu okwali enyota z'amaje ebyambalo ate oboli awo n'ebintu ebya security kati bwe nayongerako ngagamba he was then arraigned before the military court and charged with unlawful possession of military equipments agamba nti muluvaluva nyuma Achileo Kivumbi yatekebwa maso gomulamuzi wa court eyamaje era ono nabanga yatekebwako emisango okuli okubeera n'ebintu oboli awo ebyaba security agamba bubwen wali ku mukutu gwe wabula sokola beka moment kano nzije nkuwe pote tuludemu nerabanga tefinansa egamba wewawo wayogera bingi na ebyo nate bikola makuwa era nekiriza kitufu Achileo Kivumbi yetaga okubanga afuluma ku bei echo chetu nuli de chokubanti abayima ba Uganda be bakwano be abukusegere kusaba kote ne chituli de gane busage bilala banga tuleta abayima musange bilala ku bay nga ba Uganda baba ba kusegere ne atokule baba ngati batunulirwa so tuli basanyu fumensala weno tusubira kisenga eberege da maso kwetu nga bwetu batulesa abayima abe sabe nyinya abaganda ba bantu kwano cha bantu abantu bakola nabo banabya bufuzi banabo koti Oyo yeloya wa Achileo Kivumbi ate aitibwa Honorable Shamim Malende kati bubwenda gamba why we are happy to receive our brother back we continue to condemn this ongoing lawlessness Achileo has spent close to 3 months under illegal detention and lives behind many other political prisoners kakati abubwenda gamba nti wadenga Achileo tum receiving ze tuli basanyufu wabula tuongera okubanga tuvumirira ate enkola isino ezigenda maso ezitali mu mateeka abubwenda gamba nti Achileo ono amaze emyezi esatu iranga ono abadde akwatiddwa mu bumenyi bwa mateeka okusinzira ku his excellency Chagrani center mu Bobi Wine kati agamba buli muntu ebyaddala agamba every person of good conscience must condemn must condemn and fight this criminal conduct by Museveni regime agamba nti buli muntu omulungi ebyaddala ateeka okutuula nabanga avumirira era nalwanyisa eno enkola eyetali ya kinnamateeka ate eya Museveni naddala eya mu regime ya Museveni okay byebyo ebya bobwen wali ku mukutu gwe ogwa X bwatu bageze maso nabanga ategeza ensi naddala kusanyu ne kwebyo Achileo Kivumbi ebyaddala byabadde ayisibwamu naddala eyo gyabadde oboli awo ate mu kubanga yakwatibwa byebyo kansoke nkule moment eno nga banyumyamu Emboozi.
Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbi alamin. Ze ajimiti omusomi we kitabo era omusomi we dua. Nkosa choto chino. Choto chino kipa kita gomborola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bangi. Buli muntu yenna alina ekizibu kye. Ojja ku choto kino nosula akabani. Nenkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaya. Nompereza amannya. Nenga sula mu choto kino. Nenkusembere dua. Nenkujjako ebizibu nebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki? Naddala mu abali e Bulaya. Abali mu nsi muno mu Uganda. Abali mu kufuna visa. Nantegeze abana adamu nkozi sankofu ku choto kuno bamalo kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti ngamba nyimido lwale rongo kumasira abana adamu bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapla nembe sula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe beba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musajjo munja amufuna sange bakunamba 0752 987 1515.